Mwasibye mutya gye mutuusaako engalo? Gye muli muli bulungi? Manyi tuli wano eno twogera ku bannammwe abawandiika ku bannammwe RIP. Mulekere awo okuwandiika ku bannammwe RIP, kuba singa bakwata maama wo ne bamuwandiika ku RIP nga mulamu, owulira otya? Naye ekyo kye mukola kikyamu. Mulekere awo okuwandiika ku bannammwe RIP, kuba nze nsuubira singa bakwata ne bawandiika ku muganda wo mbu RIP, tojja kukola ki? Tojja naye wulira bulungi. Naye ne muddira munnammwe ne mumuwandiikako RIP kubanga yava mu kigurupu kyammwe. Nze nandibadde ngamba nti oli bw'avaayo n'akola gurupu, naawe kola gurupu oba oyagala. Naye oba oyagala kukola gurupu, naawe kola gurupu. Naye oli bw'akola gurupu n'ekwatayo ne mumuwandiikako mbu RIP kubanga mumuwalana. Ekyo kye mukola kikyamu. Kikyamu nnyo ddala. Tumanyi kye kitegeeza owandiika ku muno oba otadde famire yo ku bunkenke. Lwaki musa famire z'abannammwe ku bunkenke? Balowooza maama we singa abeera ku kundi oba ku Facebook emikutu gyonna, n'alengera omwana we nga bamuwandiiseko ko RIP. Mwewunzawunza eyo, mwewunza. Ne mwewunza ne mwefuula abazzolo abatategeera. Si muntu wewunzirizaako. Oli waba yakoze guluupu, naawe kola eyiyo. Naawe kola eyiyo, lwaki omuwalana olwa guluupu gye yakoze? Olw'okubanga yavuddeyo n'akola guluupu n'ekwatayo, kye kimuvumya? Kye kimuwandiisako RIP? Mulekere awo wandiika ku bannammwe RIP, nze mbabuulidde. Mulekere awo, ekyo ekintu kye mukola kyamu, kuba ojja kuwandiika ku muno RIP enkya babiwandiike ku maama oba ku taata oba ku muganda. Oli bw'avaayo n'akola gurupu n'ekwatayo, tekikuluma kuba ebyo byansi ffenna tubirekawo ne tukola ki? Ne tugenda. Naye n'okwata munno nga mulamu n'omuwandiikako RIP, abalala ne mwasamya agamwangamu gagayuula mbu simanya ng'ono nnamwandu, simanya yafiiridde Omani bikoze bitya, naye mwembwammwe. Kati nange munvume bizzimmwe mulingane gundi, mulingane emabega wa ttooyi. Musiri wala nnyini. N'okwata munno n'omuwandiikako RIP ng'okimanyi nti mulamu olw'okuba nti omuwalana, eba nemulina empalana z'ekisiru. Kale katugaye buli omu avuddeyo n'akola gurupu, bonna mujja bawandiikako RIP. Kuba mwabaaki? Naye ate gwe kiwala gwe simanya bikoze bitya. Gwakutte munno n'omuteekako RIP bonna ne batandikira awo. Ne muvaayo nga mugayula agamwa mugaasamyayasamya mbu simanyanga. Kitalo nnyo. Kale bannange nze mbeewuunya. Oba ekigurupu kyammwe. Ate nze ebigurupu bye mukolaakola eyo ne musinika ebinnyo ne mubigaayuula. Oli waba yakoze gurupu yagikoze yiye. Ebbanga alyewanikira. Siraba waki mumuteekako gundi? Siraba waki mumuwandiikako RIP nga gurupu yiye? Mulekere awo ekyo ekintu kye mukola kikyamu. Newankubadde empala n'omuwala, genda mu inbox ye omuvumire eyo nabyoyagala, naye tomuwandiikako RIP. No Facebook eringa gundi? Facebook ngiyite ki? Facebook kintu kitambula. Mukutemu nawe mumwandiiseko RIP, kati bazadde be babiraba mulowooza balowooza ki? Singa babiwandiika ku mwembwa mu. Mulekere awo. Mizingweteremmwe, mulekere awo wandiika ku bannammwe RIP. Kale nange mugimpandiikeko mbavumye muffe. Mugimpandiikeko bisiraanimbwa. Temuddamu kuwandiika ku kifaananyi ng'omuntu mulamu ne muwandiikako RIP. Baanammwe mbabuulira ekyo ekintu kikyamu. Newankubadde oli oba omuwalana,
Mwala nireyo mkutuza mwegenda inbox ye mwala nireyo. Nebe be mkola. Nukwata mnono mwanika kwa alaipi ngolinga gama anti gweto ofe. Chwa vika mnunga mulamu. Umanya baganda baga mbachu ya gariza mkachita uchita nyoko. Ojachi mwagariza. Nkera muganda wafato de mkuleka na mkwasama. Mkugayula mamu wangu ukaba. Ngana ya teguwa kwa soso kuandika kumunonti alaipi. Mlekera utemuda mku kuandika kumunamu alaipi. Temuda mpostinga. Nechi yala. Nalabi waneno mwamutade kumbu simanyanga. Ulokuwa ntayagala Bobi Wine. Wabata yagala Bobi Wine. Chiri omuntu wabata yagala muntu. Techite geza mu andika konti rest in peace. Mwaka forumbi. Kale munyiza. Munyiza ni mpuliranga wala siri nako. Zonanga muzitute. Babata agala Bobi Wine. Chiyeri ye. Abata mwagala. Wachobo yagala yagala omuntu gwata yagala. Bwabata mwagala, abata mwagala. Tekitegeza nti mumwandike kwa laipi kubanga tayagala Bobi Wine. Omanyi mwaba wagira Bobi Wine, mweyise nnyo abagezi. Miguna mwe mweyise nnyo abagezi mbu kubanga Bobi Wine gumuwagira ali eri. Yeriire emmere, anywa, mwe muli eno mwasama. Atuse n'obba wandikisaako bannammwe alaipi kubanga Bobi Wine. Oli gwe muliko ali eri alya na mmere ze, teri gwafaako. Mumudeno kwewunza nga yeri yeri anywa mata alya. Kati yobye mtu wewunzirizaako temutumanyira. Kale nange simwagala. Sikali yantama. Naye ate ekyo tekiwemba simwagala tekitegeeza kumpandiika kombo ate RIP olw'okubanga sagala gundi. Ekisooka Bobi Wine nina mu mitima tasobola fuga Uganda. Bobi Wine akyali mwana muto fuga Uganda. Tasobola jifuga kuba akyali mwana muto. Hadisi Bobi Wine okufuga Uganda besijja jifugamu. Kuba kati besijja kuliridde emyaka. Naye ate era naye tasobola. Mukirizo mukulembeze mukama gwe yabawa. Yoyo. Mukama wanatusesera nga akoze ki? Nga kati atusesera kukyusa pulezidenti bajja mukyusa naye Bobi Wine yabawalanya abantu ne mubawandiikako rest in peace. Si ya kugulira emmere, si ya kuliisa, si ya kunywesa. Wachi muwandikako bannammwe RIP. Miguna mwe nange munvume. Munvume njabbalagako. Baba wana wana. Mutusirwalirako nnyini. Mudide mulamwe muwandiseko RIP kubanga Bobi Wine. Bobi Wine yali eri yerira mmereze. Ate Bobi Wine tasobola fuga Uganda. Kuba oyo mwana muto. Omuntu akyekalakaasa essaawa zino. Abaire mwana muto kali oba wekalakaasa muki. Wekalakaasa muki awo. Tasobola fuga Uganda Bobi Wine. Ekyo kye mba mumanyi akyali muto. Okuggyako kati ng'era mmwe abasobola olonda Bobi Wine. Era toyinza labayo omuntu ategeera yekalakaasa ku lw'oyo omusajja. Abanywi b'enjaga, abakubi b'obutayimbwa, ababbi b'amasimu era be bamuwagira. Mpozzi n'abalinga mmwe abawandiikako bannammwe rest in peace. Mwe mwagira. Bwaba yasalaka mvita kitegeeza nti enjaga tajinywa. Enjaga gye mubbirira. N'oyo gwe mwagira. Mulekeraawo wanika kuba namwe RIP. Mulekeraawo. Olw'okubanga gundi. Mbulw'okuba mwe mwagira Bobi Wine. Temukiddamu. Muwulidde. Baba wana wana mpulireyo anvuma mujja kundaba. Kankomewo.